chinta bulicho muziki chisinga Beat FM. Allo Sebo. Allo. On peut dire. Allo Sebo. Et Sebo. Je vais vous dire que vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un Chichi. Vous avez un peu de temps. Vous avez un Je suis un peu plus de temps. Umuchala gamba, nadi bicho gamba to vimanyi. Aha. To vimanyi, to gamba marigani to mumanyi. Aha. Nunga uwai. Endo rito za hakini wa marigani, auza kimu to mumanyi, to vimanyi. Hmm. Haki sinani tijenda uungi maso, kasi kini saba. Hmm. Ondobe sezeko ma marigani on. Aha. Tulave endo rito za hakini, mbago mwedo si. Babu wakia maani Yesu nga siwa zanja ule umuta yu gira chini kumuti magwa mune katina yu ndo wishiri kumamari gani tulawe katona yu gira kona yi kari veda kukusimu tovaku kari sim iku Beat FM titabulicho mzika chisinga ndobe sone mirinda tunye tali muhalamu aramaini ono mirinda bo munywa ko ulira dekende kululi mino ulira buomi buli obutabangawo Hello Muchala nkata Wangi Sebo Jebale Kale Sebo nawe Jebale Sebo Omwami wali Nenda Sebo afulumiemu Yeah afulumiemu Yes, sir. Kakati, mbade sagala kuogera binongo mwami wo wali. Yes, sir. Ndi ku kachiko ka LC. Oli kachiko ka LC? Ono chairman. Yaha. Yes, sir. Mama Ligani, olutalo lwa mwene Mama Ligani lutukoyeza nga bakachiko banange chairman nkwega ili deto yogera kuli nyeri kubabu lituendi ulira mpulira dada chizibu kumutima gwange natuenga sili yogera kuru waji kubanga njagala tuwe ensongene gwe tombulira chairman Mama Ligani amfuki de chizibu anjogera kukuno na kuli wano na wali sima inchi chena mukola chairman wanji oruna kuru watu ukanga mama wange mulwadi Mama wange wa ruwala nembera wosi dina sente no mwami embera ejali mu ojimanyi. Munange wali wo muvubuka. Unoso nyi wobi kugamba kubaka te kintu kisajjuse. Nga atuka omuvubuka oyo nga ampereleza nga musala sente. Nzijanjabe mange. Omuvubuka nga sente azikola singa azikwata azimpa. Na yomu kazo yo Mama Ligani nga bulirwa debeli nga rumba omuvubuka nga mugamba nga nze wesitegera nga wesilina kabina akabina yampake entuza yantwale manjo pama sagala omukazo yanfukide ekizibu yewe mba silina kabina lutalo ebyo byonna sagala biwulira nze leo lutalo lwamwe lutukoyeza Omukazi oyo wemba ngende manju yanjazika kabina nga ngende manju banaye omukazi afuki de kizibu nga we sirina kabina lubanze mukama yantonda bwato nga sirina kabina sirutalo kakati wasi yampake nkozesa
Olutalo lwa mweru wanvu ye. Olutalo lwa bubina. Sija dusobola. Ye. Era kia manyo olutalo lwa luvemo olutalo lwa bubina. Lweso nyue. Togenda dusobola. Kuvalu wanvu. Ate lucha wanvu we. La wafe sanyo. Aya gale vifugde nevionu. Kame sakere kwa mwana wabenge nengonge. Kati ose kati. Olutalo lwa bubina. Obeda tulikuwa bina. Tulikuchi. Bina. Nyashi banaki ndasibi abakazi muyomba ne mutuka nawo ruo kubaba yogedde ntolina kabina nze kakati bongama ndi mkunja tolina kabina mvai koji na ezembo ziberanga yo kumizigo ja feja basi kati nakacho tolina kabina ntuzaji mugongo kanyimiriro olabe mugongo musabye ndi kumacha mkunja nakachwa me amoto mubalanguzi kaku beat fama echi ntabuli chomuziki echi singa mchalu muli de vintu vya nyashi vivire sobu zibu olia muogira kontaina kabina tategira aha lutalo lwe Gaza mwama mwemuchogira koji nande ichusa kafusa kabina banayi akabina kafusa kabina banagi mugaga unya majento mwilo mtai wabudu mula singa burujo oyo akaya nila kabina dene kumufaka afuna kabina mama gunda alime isamu gali mama liga ni alime mu isamu gali akajua ali mugaga kaba tigemanya sisi tawa nukazwama mkunja wata vubala dikanga echipa vuzabuza utaka na vyakola ati mwenza kubanga wata mvubuka vubundi mgali Robert Gemanya uwe vale basoka kwa vulanga bulijo alina mama okota ni kusoka vila na mama okota mgoma nchiri nyete mpiji nyansi mgundi yo java chaka hapa namoti wanji nyansi yereso buzibu yereso tabu yereso tabu muku wanje nakachoka jambo jambo kubanja gedenti yao mzene nakachoka batu tuwari demu nae muku kule abachalo kutuhi mambu toi nakabino mkaza abakubye chirima abakubye kore nyaku ziru mbanka inate chinumira wa eranze nange eranga wachogeddeko mutayi wange tukekikyasinga okunjija mu mbeera naye ngaate kituufu oba okimanyi kituufu oba okimanyi naye mama liga neegeddala nyiiga wala nabakukubaddeokawebale ha ngudde kamotoka kali mukwesugunda simanyi oba singabuzobazo enkyamu zifunye musooko oba mulimu ejjadu mukola ki mumotoka laba omusajja wuli afubutusegweko bawo kati gwenyabo engeri okajogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono omuvubuka musinkanye muti mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu nakugamba ki naŋŋamba apakinze wali nga ku geeti ewaffe kogwe n'enzija kati bwozi nookolaki naavuga emmotoka n'asimbula naavuga emmotoka nga tumanyi gyakutwala ne mugamba kati ontwalawo koye ti tugendako ku kafo akalikya kali seefu kunyumya mbunyumya naawe ekitegeeza mbadde mwebase naye direct mbadde seebase naye direct layira aga katonda muggulu takikoze kati mbadde mukolaki just kankiyite nga bw'okola romancing kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba nga tugenda kuziika eyo nanneesibako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukolaki just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afubutusa emisinde abadde akolaki abadde ane baseeko bw'ati atya bw'ati gwe ng'okolaki nga nzijeemu empale kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akatu katengera kutwala ku polisi direct yamala engozi tugende kasawazi njambo yala engozi tugende nange nkitya kati kikyotya ba mugenda tuteeka ku ledio iye nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gy'oli kati fuluma emotoka tugende kutwale ku polisi kajja gwe nsaasira ŋŋambye fuluma tugende taata tugende ffenna wali otandisa ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi